kugamba mtia mwemwe nabali kuchano ya fe iti wachaiti. Chaiti YouTube chano ya fe chamba sawa mgeni masano jega tako. Chigenda kuba chirungi nyone chidala like inga video. Kationa kulwaliro balite eddagala mwe abalina obuzibu ngo Awunya Akamwa. Nga akamwa ako kalekaana. Nga mbutufu n'owoose nnyo otya ng'osigala akamwa kawunya. Abantu abo mwe bali ng'oli asolokera ku makya n'asenya nga wayitawo eddakiika 12 akamwa ne kaddamu ne kawunya. Nga just mulwadde bulwazi. Kati njagadde nkwete eddagala lino. Eddagala eryolaba ayitibwa katunkuma. Obutula obutono obuyitibwa katunkuma bwe nkuleetedde bugenda kujjanjaba bulungi nnyo nnyo ku kizibu eky'okuwunya akamwa gw'alina obuzibu obwo. Katunkuma ono njagala nkulage enkola gy'olina omukolamu ng'oyagala akuyambe ku kizibu ekyo eky'okubeera ng'oleekaana akamwa. Njagala nkulage bulungi nnyo. Tugenda kukozesa katunkuma nga mubisi wasinga okukola. Kati njagala ofuna akaveera ngako nga bw'olaba enkoze kugamba gwe yiya engeri gy'omusekulamu oba omutadde muki oba muki naye njagala tumusekwe tulina mukozesa nga mubisi nga si mufumbe. Enze nfunye kaveera okalaba kalabika bulungi mutaddemu ndi mukumukona koona agonde. Njagala agonde mukona koona nga bw'olaba olw'ensonga nti ekizibu kye ky'okuwunya akamwa kyetaaga okozesa katunkuma nga mubisi. Obo kitegeera. Katukumu yomu meketa abasinga abasumbuwa enkawa gy'akawamu katumuga mate meketa kibasumbuwa. Kati njagala omukole bw'otyo olaawo musekudde ndowooza musekule bw'otyo bulungi nnyo womalafuna akakopo oba akantu konna nga ze nfunye kako kalaba tandika omuggyamu mu kaveera muggyemu omusekulidde omuteeke mu kakopo ngaako nkugambye agenda kuyamba ggwe Awunya Akamwa. Nga n'owoose nnyo otya ng'osigala akamwa kasigala kaleekaana ng'olina obuzibu obwo katunkuma oyo agenda kuyamba bulungi nnyo okwejjanjaba. Bwe tunulabye kyenkola ky'okola omala omusekula muteeke mu kakopo iwemu amazzi. Amazzi galina kubeera nga mafumbe naye nga gawoze. Galina kubeera nga gawoze gateekemu bw'otyo olabye ndowooza gateekemu otabuletabulemu bulungi bigenda kuyamba bulungi nnyo. Tugenda kuddamu kubeera nga Awunya Akamwa kagenda kutereera. Ekyo nkibabuulira mwe abalina obuzibu obwo okuwunya akamwa nga n'owookase nnyo otya kasigala kawunya. Kati njagala nkulage katunkuma oyo agenda kuyamba ku kizibu ekyo eky'okuwunya akamwa tikagenda kuddamu kuwunya. Kati w'omala siga musengejje twagalamu mazzi gokka. Musengejje bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olabye. Jukira kugambe tuyetaaga mu mazzi. Kati omala omusengejja nga bw'olaba amazzi ago gennyini gatereke buli kumakya kero obeere ng'ogasenyesa amannyo n'okunywako onyweko. Olina okwejjanjaba okuviira ddala munda mu mubiri obuzibu obwo obw'okuwunya akamwa. Olina okunywako osobola okunywako ezo ejjiiko 5 ku makya ne mu ttuntu n'onywako ejjiiko ezo 5 n'ekawungeezi n'onywako. Kugambye amazzi ago osobola okugasenyesaako ku makya n'ogasenyesa ne mu ttuntu n'ekawungeezi oba n'ogasenyesa ku makya n'ekawungeezi ng'ogenda kwebaka. N'ekirala njagala obeere ng'onywako nywako ku makya ne mu ttuntu n'ekawungeezi oba ku makya n'ekawungeezi osobole okwejjanjaba obulwadde obwo nga buva munda. Galimu akakaawa nga omanyi katunkuma akaawa naye malungi nnyo gajjanjaba ekizibu ekyo. Katunkuma ajjanjaba bulungi nnyo ekizibu ekyo ng'omukozi bw'otyo okusinga omumeketa omumekesi akoze bw'otyo oba osinga n'okola mu juyisi oyo n'oba ng'onywako ate nga omusenyesa amannyo buli ku makya. Bwe kityo bwe kirimu ebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.